Bassebo ne bannyabo, kino kitundu kyakubiri butereevu. Okyali nange Dokita Batindira Bamaga Kaddu Baligeya Nkoona, ate omusubbaawa mukoleeza busumaawa. Kitundu kyakusatu, ekyokubiri nkitadde. Ebyeno Mukama awuliza ddala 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 nno. Bassebo ne bannyabo, nkyali ku mulamwa. Tuli mu pulogulaamu Manya Obuwangwa. Manya Obuwangwa, bassebo ne bannyabo. Kati ate nkyannyonnyola ku mannya bajjajjaffe ge baamanya, era bajjajjaffe ekitulaga nti baali baamanya dda Katonda, oba oli awo singa ffe bwe tulowooza nti emirembe gino. Omanyi eriyo ebintu ebyewuunyisa. Ekyennaku era ekikwasa ennyiike, emirembe gino gy'abantu bagunjufu ate era basomye, naye ate bw'otunuulira era n'owuliriza ne weekenneenya endowooza y'omuntu asomye alina ebitabo, kale kino nno bannange kinkwasa nange ensonyi okyogera, naye kankyogere ate tunaakola ki? Bw'otunuulira omuntu omuyivu wano ewaffe abadde ayogera, abadde alina ky'ateesaako, nga bagamba nti oyo nno muyivu ddala ate alina n'ebitabo, tomuzannyisa, era n'omutunuulira nga muyivu ng'ataddeko ne gaalubindi. Kale bw'oddira oyo omuyivu n'omugeraageranya ne bajjajjaffe okusinziira ebintu bye baakolawo, abo abataamanya yadde kusoma kigambo yadde okwatula ennukuta a, olabira ddala nti kale ataasoma yali mugezi okusinga ate bano abasomye. Era kati nze neebuuza n'okwebuuza, kale senga emirembe gyaffe gino ffe tetusomye, era senga tetwamanya naffe kwatula nnyukuta a, ffe twandibadde tutya? Olaba twonooneka era tusiruwala ate nga tusomye. Kati olwo teebereze singa tetwasoma, twandibadde oba bimpemempeme oba ebimpeneggu. Kwegamba olabira ddala nti ate emirembe gy'abasomye, kale aha, emirembe gy'abasomye gigiraagiranye n'egyabali. Tunuulira emirembe, mulembe ki ogwasinga okukola n'okuteekerateekera abazzukulu? Mulembe ki ogwasinga okutumbula ensi? Gwe nno oyinza obutakiraba kubanga oyinza obutamanya bintu byakolebwa mabega, naye ndidda ne nkunnyonnyola ebintu ebyakolebwa mu myaka egy'edda nga n'okusoma tekunnalowoozebwako, nkulage ebintu byonna ebyagenda bikolebwa nga byakolebwa bantu abo abataasoma, nkulage naffe abasomye ennyo bye tukoze. Gwe kennyini obiteeke ku minzaani, weezuulire wekka nti ddala kale abataasoma baali bagezi ebitagambika. Tulina erinnya Lugaba. Lugaba era ndowooza ŋŋenze okufundikira nga nnyinyonnyodde erinnya eryo Lugaba, ne nnyinyonnyola amannya mayitirivu. Ka ŋŋende ku linnya eriddako Ssemmanda. Erinnya Ssemanda weewaawo tulimanyi nti linnya lya Kabaka, naye ate era linnya lya Katonda. Ssemanda ayimbye okumenya n'okuyunga ekyuma ng'embazzi, akambe n'ebirala. Yabonereza era yaddaabiriza. Yawa obulamu era yabutuggyako, kyava ayitibwa Ssemanda, agamenyaamenya omubiri. Oba oli awo n'akuzuukiza oba n'akuwonya gw'abadde agenda okufa, mmotoka n'ekuba n'ekukanyuga eri n'ate n'osigala ng'oli mulamu, so nno ono nga bamukoonako bukoonyi n'agwa. Oyo nno ye Ssemanda. Yabonyaabonya ku nsi era yawa emirembe waggulu nga tafudde. nga tavudde eyo oba tafulumye eyo waggulu mu bbanga. Kino nno okikakasiza mu luyimba waggulu waladde waliba emirembe. Baali bakkiriza nti omuntu ng'afudde omwoyo gwe guligenda mu ggulu oba mu lubaale ew'omuzadde waagwo olubaale, Katonda abeereyo mu lubaale awaladde era awali emirembe. Bw'abeera mulokole agiradde ebbali tawuliriza ebintu bino. Omulokole yeezira kuwulira kigambo lubaale yadde tannategeera makulu gaakyo, naye bw'awulira erinnya ekigambo lubaale oba essabo atandika okubisazaamu mu linnya lya Yesu. Naye bw'omubuuza ki ky'osazaamu, ky'otegedde amakulu gaakyo, ayinza okukugamba mwattu nange sibimanyi. N'olwekyo bw'awulira erinnya lubaale ayinza n'okudda ebbali. N'olwekyo abalokole mmwe munakkiriza, twakkaanya bwe mbeera mu buwangwa mba mu buwangwa, era twakkiriza nti bw'oba ng'olaba nti tubayiikiriza nnyo, okkirizibwa munnange, yadde twetaaga abavujjirira emisomo gino, naye n'abasamize gye bali, okkirizibwa obutatuvujjirira kubanga wamanya nnyo eddiini y'Abayudaaya era walokoka n'onaaba mu musaayi gwa Yesu. Teweetaaga wulira kigambo sitaani. Njagala nnyo abalokole kuba be basinze okuvvoola n'okutyoboola, naddala ekintu ekiyitibwa obuwangwa, olubugo lwa sitaani, endeku ya sitaani, enkofiira y'ensansa ya sitaani. Kwegamba oba era nze nkyanoonya era nnoonyereza sitaani gy'akolera ebintu ebyo, naye wambula nja kufuna omulokole omu mmwesibeko andage kale sitaani gy'abikolera. Tulina erinnya Namujinga, omutendesi, omubanzi, omusaasi oba omutandisi oba omuwanzi, omujinzi wa buli kintu, wakijinga ne kibeerawo. Tewali kisooka ye nga takitandise. Ebyo eby'abantu okujingajinga bbe munne, ebyo byonna aba yabitegedde. Erinnya nno Namujinga lirye, yadde Namujinga kiyinza okuba ekiwuka ekirya ebikajjo oba obulwadde, si kiwuka wabula obulwadde. Tulina erinnya Kabwejungira, ateetaaga amukwatirako, alinga omusogozi oba omujunzi ateetaaga buyambi, ye yeejungira. Okujunga kwe kweyungira, kwe kugatta. Tulina erinnya Nantalemwa, atalina kimulemwa era ye talemererwa. Tulina erinnya Mwenkanya, alina obwenkanya, alamula mu mazima. Tebakulimba era tebakulya binusu byo nti Katonda yeekuubiira. Taliiko kyekuubiira, teyeekuubiira luuyi lumu n'agamba. Era bw'oba ng'olina munno nga yakukola ekibi nga tannaba naye kufuna kibi, tannasasula, nga tewamuddiza, naye bw'oba wamuddiza gwe wamala okwekolera ekikyo, tewalinda Katonda yaakola ekikye, n'olwekyo gw'oba toliiko. Naye bw'oba ng'omanyi yakukola bubi naye gwe n'osirika, Katonda ateekwa okulamula n'obwenkanya. Yalina ekitala ekiriko obwogi obusala eruuyi n'eruuyi, ate bwo bulamula mu bwenkanya mwattu. Oba okyazannya gwe tolowoozangako lwaki tugamba nti tusonyiwe ebibi byaffe nga bwe tusonyiwa abatukola obubi. Kale tweyongereyo. Tulina erinnya Ggulu, asula eyo waggulu mu lubaale eyo eriyo, era ebiriyo byonna yabifuga, kyava ayitibwa oyo Ggulu oba nnyini ggulu nga bwe nakinyonyoddeko emabega. Tulina erinnya Omutenga Ggulu. Okutenga kitegeeza kunyeenya. Katonda yennyini mwattu y'atenga, yadde bwe tuyingira mu mbaale ya balubaale, lubaale Kiwanuka gwe tuyita Omutenga Ggulu, kubanga atenga n'anyeenyanyeenya eggulu. Okutenga kwe kunyeenyanyeenya. Musisi n'ajja n'atandika okutenga ennyumba oba n'aginyeenya. Tulina erinnya eddala awo lye baamuwanga, Omuwundamyoyo, Awunda emyoyo emyawufu egy'abalina emitima emibi, gy'abalina emitima egy'obubbi. Kwegamba buli muntu alina omwoyo gugwe, n'olwekyo oyo ye muwunda mu myoyo gyonna emyawufu gye tulina. Katakuluza mbuzi ku ngo. Embuzi ssebo oyinza osanga ng'engo ebadde emaliridde egirye, naye Katonda gwe oba okyamuzannyisa. N'olwekyo n'amannya amalala mangi ago gonna twagalina ng'omuzungu tanatuuka wano. Katonda ono bassebo ne bannyabo, Katonda ow'e Butonda, bali bannaffe abamu abatannagenda wala mu kunoonyereza byafaayo gwe bayita mbu Kabaka Katonda, Kabaka Ttonda. Kabaka oyo omubereberye mu luse olwakulembera olwa Kato Kintu, Ttonda oyo yalina omwana we asooka eyamusikira, yamutuuma erinnya Ggulu okujjukira kitaawe wa bonna asula eri mu ggulu. Kitaawe wa bonna oyo asula eyo mu ggulu era y'afuga olubaale. N'olwekyo kabaka owookubiri eyafuga ensi Muwawa naye kwe kuyitibwa Ggulu. Nabannyonnyola ekiggwa ekikye wa we kiri. Katonda yayongerwako erinnya eddala. Erinnya eryo lye lya Lubaale Katonda. Mu ngeri eno era baali batuufu. Amakulu g'erinnya eryo Lubaale tulikwanye ku Katonda ow'amazima Abakristu gwe bakkiriza, tulabe oba ddala baali batuufu. Katugezeeko tulabe oba tunaaligeraageranya, tutunuulire ekintu kye tuyita olubaale. Yadde mu kutandika nga nnyanjula mumanyi obuwangwa nga nnyanjula eddiini nali nkinnyonnyoddeko, naye nja kiddamu, sijja kkoowa. Bajjajjaffe bassebo ne bannyabo bakkirizanga nti lubaale gwe mwoyo ogusukkiridde obw'omuntu ogubeera eyo waggulu mu lubaale, gw'oyinza okusaba ne gukudduukirira mu bizibu byo. Era bwe wekkaanya ebigambo ebyo bajjajjaffe baba baabyogeranga batyo okusinziira okunoonyereza kwange, olaba nga bikwanagana ne Katonda ow'amazima. Ku mirembe giri egy'Abalasangeye, Abawawa baalina lubaale kumpi omu nga ye Katonda, nga bamutegeera mu makulu oba olyawo ago nga bo ge baamanya. Naye balubaale abalala ate nga batono nnyo baabanga baweereza buweereza, nga be baweereza ba mukama waabwe oyo Lubaale Katonda. Era nakunnyonnyola ne nkugamba, bw'oba ng'ojjukira bulungi, nga bwe nnyinnyonnyodde ekigambo nti bajjajjaffe olubaale bo baakinnyonnyola nti gwe mwoyo ogusukkiridde obw'omuntu ogubeera eyo waggulu mu lubaale, waggulu, waggulu, waggulu mu bbanga awali eggulu lwe tuyita olubaale. Ky'ova olaba nti mu kunoonyereza okwange kwe nzize nkola eggulu gye liri oba teririiyo, kye tuyita eggulu bassebo ne bannyabo bangi ne kaakati bakuze ne babeera n'envi nabo n'osanga nga boogera nti tugenda mu ggulu. Eggulu kitegeeza ekintu ekikusukkiriddeko nga tokiyinza, kiri waggulu wo, kiri waggulu wo. Bwe mbadde nkola okunoonyereza okwange nga kaddu, natunuulira Abamerika engeri gye baalinnya, gye baagendera mu kizungirizi nga bagenda mu mwezi. Era bwe baatuuka ku mwezi ne basimbayo bendera yaabwe mu mwaka gwa 1996, ndowooza bwe mba nga seerabidde, 1996. Kale omwaka nyinza okuba 1969 oba 1966, emyaka egyo nyina omwaka gwe neerabidde. Bwe baatuuka Abamerika bwe baali basimba bendera yaabwe ku mwezi, bakulaga nti bo baatunulanga eno wansi ng'ate we balabanga eggulu. Ekyo nga kikumala okulaga nti eyo mu bbanga teri ggulu, era watuuka nga waliyo ettaka, ensi endala, era nga wakoma. Nabadde nina amawulire ge nabadde ntunuulira, waliwo n'abagagga abatandise okugendayo okuliirayo obulamu. Naye omugagga omu bwe yabadde annyonnyola ng'agamba nti bwe natuuse eri eggulu nabadde ndirengera eno ate gye navudde. Ekyo nno kikulaga nti eggulu teririiyo. Bw'otunuulira okubonerezebwa, bw'oba ng'osomye ku byafaayo mu bye muyita eby'omwoyo omutukuvu ebyala yali anoonya omwami Yubu. Yubu alina engeri gy'akulaga nti okubonaabona n'obeera ng'oli mwavu nga tolina gundi yonna yonna, eyo mbuyegeyeena. Yalwala obulwadde, ennyama n'etuuka okumugwa ku magumba, ye era akunnyonnyola akugamba nti eyo ye geyeena. Obugagga oba eggulu kwe kulaba nti era eggulu lye twandibadde twogerako kwegamba kwe kubeera awo ng'oli mu nsi ng'olina ssente yo, buli kimu ng'okirina ng'owulira emirembe. N'olwekyo kino kankikomye wano, bwe nnaagamba okukinnyonnyola tuyinza oyingira ewala. Kannyonnyola ekintu kye tuyita nabadde nnyonnyola ku kintu kye tuyita lubaale Katonda. Mu mirembe gya bakabaka ab'oluse lwa Kintu, Abaganda ku lubaale Katonda baayongerangako balubaale abalala nga bwe nkunnyonnyodde, nga Mukasa, Kibuuka, Nnende, Bannagawonye, Bakawumpuli n'abalala. Mu makulu gano lubaale gwabanga mwoyo gwa muntu eyakola ebyamagero ku nsi bye baalowoozanga nga bisukkiridde obw'omuntu. Bwe yafanga ng'omwoyo gwe gugenda eyo waggulu mu lubaale ewa Katonda, era omwoyo ogwo nagwo gwavangayo ne bayita omukongozi oba kabona oba omulubaale oba omusamize. Lubaale oyo yayitanga mu oyo n'ategeeza abantu by'ayagala, n'abamalira n'ebibamba byabwe bye baabanga balina. Era ekigambo omwoyo bwe nali nkinoonyerezaako kye naakazuulawo kiraga nti kigambo kyagattibwa bugattibwa omu oyo asingiridde, omu oyo asingiridde bonna. Omu oyo mwe muva ekigambo omwoyo, baakigatta lumu. Kwe kunoonyereza kwange kwe nzize nkola, okunoonyereza okwange kwange. Oyinza okuwakanya, oyinza okukutemaamu oba n'okwongerako. Nze batindira Baamaga Kaddu Balige Yankoona, dokita ate omusubbaawa mukoleeza busummaawa. Bwe mba nga nkoleeza emisummaawa, beera mukakafu nti byenzijja okukunnyonnyola by'otanamanya bye bingi. Abasawo ne bannyabo, bassebo ne bannyabo, tweyongereyo mpola mpola. Ewaffe eddakiika 18 ezaakawaguka ku ssaawa 11. Tweyongereyo mpola mpola. Tuyina erinnya Kazooba. Kazooba kitegeeza nti abeerawo akafukunya, abeerawo akafeetete, abeerawo amazooba gonna oba emyezi gyonna, wa mirembe gyonna. Yadde ekigambo ezooba kitegeeza olunaku olwa bbalaza, ate era kitegeeza nti olwa bbalaza kitegeeza nti teri ye Kazooba, teri amusooka mu gundi endala zonna, yasooka, kyava ayitibwa Kazooba. Oba oli ayinza n'okuba nga yeewuunya n'agamba Kazooba ng'alinga eyeewuunya. N'olwekyo ge makulu g'ekigambo ekyo. Bassebo ne bannyabo, tukyeyongerayo. Teweerabira abaagala okutumira. Abaagala okutumira abantu bammwe, mujje mutumire. Abaagala okulanga bizinensi yo gireete tugirangire bwereere. Bwereere, tetugenda kuggyako mwattu yadde 1,000. Ate era ggwe kennyini okyayinza okwesomeseza abantu. Buli bwe tuba nga tufundikira audio ono, amaloboozi ago nja gazannyiranga abantu, era nga balekera bwe nsiibula. Nze nvaako, bannaffe ne basigala nga batunnyonnyola nga bwe wawulira munnaffe nga bwe yali atunnyonnyola. N'olwekyo naawe beera ng'ojja olange bizinensi y'abantu bagimanye. Ate era bassebo ne bannyabo, abalaba nti emisomo gino ddala gyetaagibwa, era abalaba nti mmwe abateeka okubeera abasaala okuvujjirira emisomo gino, ggwe nga gw'alina ky'ayigamu, tobeera omu ku abo abatambula ne Dokita Kaddu okuweza omujjuzo nti nabo bawuliriza, naye beera omu ku abo abagobere abayizi, so si bagoberezi. Abayizi n'abagoberezi ba njawulo. Omugoberezi yagoberera bugoberezi, naye oyinza omubuuza wamma biki by'ogoberera, naye tannabitegeera. Omuyizi y'oyo awulira ky'oyogedde ate n'akikola, oyo nno y'abeera omuyizi. N'olwekyo bw'obanga olaba nti ddala olina ky'oyiga, oyinza okubeera omu ku abo abayinza otuvujjirira mu bintu nga bino. Era ennamba yange eri 0 7 7 3 27 61 27. 0 7 7 3 27 61 27. Ate mwerabira nti ebbanga eri tuwagala okubeera nga tuwa magazine oba nga tugaba magazine ey'okwekulaakulanya, naye yaabo abagenda okuvujjirira twabala kuva gwa 3 okutuukira ddala mu gw'ekkumi n'ebiri, kitegeeza gy'emyezi 10. Naye gwe bw'obanga waakatwegattako, oyinza n'okujja n'oŋŋamba, 20,000 gifundikire ebbanga lye twakatambula, kati ate ebbanga erisigaddeyo ŋŋenda kujja. Okyayinza okukwata 30,000 n'ogamba emyezi egyange gyonna ngikondekeredde wano. Okyayinza okukwata 10,000, kisinziira ku busobozi bwo. Naye twatandikira ku 1,000, kitegeeza tudda waggulu. Okyayinza kwegamba ky'olaba n'okondekera ebbanga lyonna lye twakatambulako oba okumalayo ebbanga lyonna. Mu gw'ekkumi n'ebiri tugenda kugaba magazine oba ekitabo nti obugagga bw'oliko tebumala, kigenda kubeera kya kwekulaakulanya. Kwekulaakulanya kirimu bya kwekulaakulanya byokka. Obusobozi bw'olina, emirimu gy'oyinza otendeka abaana bo nga tegyetaagisa ssente, omwana yeewerera atya nga tategedde, byonna. Ennamba yange eri 0 7 7 3 27 61 27. Ssente zonna bw'obanga ozitaddeko zijja kuntuukako, era ombuulira amannya go nawa w'oli. Bassebo ne bannyabo abaagala okubeera nga muteesa, okubakyaza, okubeera nga nammwe mubeera wamu nange okulaba nti tutuusaako abantu emisomo, oyinza okunkubira ne tubeera nga twogera. N'olwekyo ennamba yange era yeeyo kw'oyita n'obeera ng'onfuna. Abanoonya bannange, abanoonya mujje.